Haba katulichibe vila mali ya mdiswikiti ya masaka wa kedemu kerezi ya ngavuli joo kulinda msumba effort pote ya umula. Bishop Polo Kilu Kalanda akule mbila umisa ngavuli joo kusaa 12. Izo kumacha buwebati abambweziweze sawe munga tatuka ni basala wa kugenda mnyumba mwasula. Kuchikoche vila mali ya jiwa msanze ngafiri dembuliri. Chani wajamu kerezi ya kumasumera. Nekatahali wa sosemu. Nekalinda ko atuli joo ya wasoka zo kulaba kataja asindika bwana atokeyo alavyo baada ya tuseyo na kuona sister yeso sokoko kona yonega tatauliwe kwenye asindika bwana bwana na kuona na ulianga tatata na kula ndio msanzi kutanda chi yeyakara abafombo msaja no mukazi babere wamu ate bayambagane enyumba eno ya muwebo ko mulirwamu mwaka gwa 12 mwesa tu edanga yali ya mgenzi Bishop Adrian Chivumbi Dongo yukiranyo ibirungi byakoze imirimo y'imirungi ejo buwereza nga bishop mu misana misana kitegeza anti takoledde mu sazali lyoka ade ya umira mu parish ya fe ade kitundu kya bulamu ba fe gawade mugomo naye nga atola bati na si bani chegu abera nabo abadaba bera naye gama tiaba yasogodde kulya nabo chegu amangu ago amawulire gatandise okusasanyizibwa okubikira abenganda abakone mikwano okusinzira kwa badde babera n'omugenzi yabadde mulamu egulo limu era ekiro balidde bonna ekyeggulo n'oluvannyuma ne balinda amawulire agataliiko nfuufu era bwe gawedde ne basaba essaala eyawamu buli omuna agenda okwebaka eggulo lonna yabadde mulamu bulungi era nga tuli naye n'alaba ne ku mawulire agataliiko nfuufu okusaawanya kati yogendo okwebaka yagenze bulungi era atalina wagamba nti wano wamuluma. Abasaseroti n'abantu ab'enjawulo batandise okugenda mu maka g'omugenzi kungubagira awamu olw'okuviibwako omusumba mu ngeri ey'amangu ate nga teyasoose kulwala. Mu basoose okutuuka mwe mubadde omusumba w'essaza ly'e Masaka Yowana Batista Kaggwa amangu ddala akulembeddemu misa eyeetabiddwamu bannaddiini n'abantu ba bulijjo batontono mu nnyumba y'omugenzi era n'anyolwa olw'okuviibwako omuntu ng'ono. Enafe abali wano amutuwaddenga akabonero ak'okukkiriza naffe tweyongeremu okukkiriza. Omusumba Kaggwa asabye abasaserdoti abalala okumanya nti akaseera kano gye kali era n'abasaba buli kye bakola okuketegekera nti kubanga obudde bwonna bayitibwa nga tewali amanyiddirwa aliyitibwa nti kubanga ne Bishop Kalanda tewali adde amanyi nti anaafiira mu buli ly'ekiro. Omukama yatukweka ekigambo kufa newandibadde nga tukimanyi tujja kufa ekizibu kyaffe bwe butamanya ddi ate n'obutamanya wawe tulifira. Olvan Moramisa omusumba Kaggwa alangiridde nga Bishop Kalanda bwabadde yakola ekiraamo era nga mu mbinja ebirimu anokoddeyo ekyokulaama okuziikibwa mu kereziya mu seminale y'e Bukalasa ng'eno yakolera ebbanga ng'akulira seminale eno nga tannasindikibwa mu Moroto nga Bishop. Omusumba Kaggwa agasseeko nti olw'ekitiibwa ky'omugenzi ate ng'asuubira okuziikibwako abantu abangi nga n'abamu bali mitala w'amayanja basazeewo omugenzi aziikibwe ku lwokutaano ng'ennaku z'omwezi 21 nga wakusooka kubawo misa ku saawa 4 n'oluvannyuma aziikibwe ku saawa 8 ku kereziya ya seminaali y'e Bukalasa mu disitulikiti y'e Masaka. Tumusubiddwa nga ettawaaza yaffe abadde ayogera nnyo ku kigambo eky'okukkiriza ayogera nnyo ku kigambo eky'okubeera abakristu abannamaddala. Omugenzi azaaliwe ennaku z'omwezi 24 mu mwaka gwa 1927 ku kyalo Buwunde ekisangibwa mu luka gw'e Kasanje mu ggombolola ya Kyannamukaaka mu disitulikiti y'e Masaka. Yafuna obusaserdoti ng'ennaku z'omwezi 21 mu mwaka gwa 1957 mu mwezi ogwa Desemba. Ng'ennaku z'omwezi 17 mu mwaka gwa 1991 yalondebwa okubeera omusumba w'essaza ly'e Fort Portal ng'eno yakolera ebbanga ddene okutuusa mu mwezi ogw'okusatu ng'ennaku z'omwezi 18 mwaka gwa 2023 lwe yawummula obusumba. Afiiridde ku gy'obukulu 88 era ng'akoze ebintu bingi ebimujjukirwako. John Bosco Mulyowa yakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV.